Okay, tucha agena maso nego na lifestyle. Mwebale nyo kubanga mtu kubaya mikono jafe. Kansubile muli bulungi nyombe mkwa saka nyizeyo. Mwebale kusubscribe nga kubanga mfude family yafe. Kubile ya nene kuyugana lifestyle kutusinzida. Ebuza bimu, bisa na nyo ntibuza banyini vyo. Bibi kwa tia kutila wale wali mchitu wakati. Wale wali bachife sinzeko, wali bachise muko. Omu kubachara menina mwano. Ya abadeko mbele nga rema javadem ni aso otubulile. What really happens? Kwa fe tumanya nyo challenge zibela o. Nga ye mchala Grace Khan, olio tenya. Bule unji sebo, olio tia sebo. Kwa aniza kugana lifestyle? Nange sebo. Joba dobu lide? Bayo, just vorade na yeka tindikiria. Nasema kumanyangoli mwurade, vorade wa ugenze buwana? Wao na mkwana. Ate miziki jo jirijita? Bwejita. Chijia kutambula, inshallah. Okay. So kasicho kuwe chingambi. Autuja kuda, autuhuri ya kaimba chaka unie bidela. Kakati Grace, nga guya liya badeko mu relationship ne celebrity muno. Njaka lomu omuntu wafatulaba. Ambule chino chumu. Mwema mta niko kwekwa na ngaba celebu na ba celebu. What is always the approach? The approach, it really depends on what your partner has told you, maybe. But most of each single or chief lechangu nti mubela close. Yeah. Na yote te mubela close na ba imbi banji, mubela kumpi na esi buli muntu. Shegeza, oli alaba, na gamba, maybe I can be with this person. Ne mu working out oba ne mu failing, whether you like or not. Kati wanu wembulize chibuzo, nti, obela ongo li wakabi. Nga nego ya gane wachi, wakabi. Buli omu ngese muyaya nila. Muji holdinga muti okubanga muso okubanga mbeda o. For the past 2 to 3 months or 4 months or 5 months, chie chibeda omu kwa nodala o ngeno, ulikana kukumachio sanga messages zinga chikumi, kupate na o, nganawe asanga messages zinga abidi okuku. Kale vyo soka bima nyira. Bibera vizibu mkusoka ne, then with time no bima nyira, no manyanti. Omuntu waba kwa agala, alonda o. Yeah, he always, you know, love is just that total care you give to someone, that respect, that everything. I mean, maybe a celebrity biba munga mwea gala. Chitegele. So it's alone kwe gamba, asala o, na gamba, fine, banabola bambira ko. Kubango mtu enanga celebe, habila naba ntumanja bambu chasinga. Kati omuntu gwe amwagala omukyala gwe ino controlling age. Atoso achi controlling because you cannot fight with anyone, everyone. Token a runner nancy or na. Necho kulala. Rock bambu gobo ineri nyalo protectinga na ya ineri nyalo protectinga. Wale bintu be weso nyuwa. Gweno sigaza chirinti anja gala. Ero muntu akwa gala. Bali ne wabeda na vonga baku kuta. Era still gobeda main chick. You get? Yeah, that's what I think. It's just patience no kukiriza. Bo kiriza. Yes, bibera webe na e. Gwe kastawe kiriza mnoma ya mbunzeka menyo. Kuba kuzala kuba ku social media bakuvuma bogera you know naye oguma nokiriza nogamba yes tye naingira nchimanyi kati challenge esinga kuvawa gwenga yalaise koma embera kwa fenatu zo tamanya chifane chitofu rema nekezo cha bayisem kati gonzo tubulira in relation what is the biggest challenge msanga okwagala na ne celeb. Okay, sigena kurifalinga nyo kubo, na ye kuntegira yangenganzi. I'm talking about celebrities at large, you get. Echisoka, kale, oginzo kwa gala guy. Evisele visinga, abasajja bo wana amalala manji. Yeah, si chogera mbuno papa, awada ina amalala, no. Na ye kale baba sajja. Katifa wakaze mitima jafejiri naturally weak. Uchitegira, bobo ya galo mtu, enengeja ya gala kuhisemu, ya gala mambi, akulage, you know. Obedengo nekati ngagwali wo at least echi baba ya sacrifice ngo kwagala obenga yegwe main lady you know you get abenga tomswaza ochegera tene wabaone chino nti nze wembera nganze Grace Khan nganjagala omuntu ngo li celeb yes nange mba ne feeling mama nchend you get obanchi baddo basinna chiba you get kati mwembera mulemerero kwatagana batya ngawe garment gayo olumu babera kwega ebigendererwa byawukana gwe oyina bigendererwa byo obuli oyagala oli akuwa oba maybe akwanjule kwaba abatuusizza alaga abantu nti bwoba onjagala maama wadde oli celebu ki ekikugaana okugamba abantu nti nze gundi oshegere oba rema tugeze ti nze you know
Ate buli muntu abane myaka jagala okuyimbira ko nokola musente. Botu kanoga akamoto kankalina enyumba njizimbye. This time round solo okuzala baby nzadde baby. Okay. No mwana mukuzalide. Eh? Mutufu kikyemba mbuzayo. Boba ngonjagala. Kati gwe nawe kyo kyongere ko si sogede kubali ne just kino. Nkyogedde nga nze. Mm. Atubulidde okusinza ku experience nga ejalina mu mbeera eyo gyetuleetinga ya Kenzo ne Rema atugambye nti of course omukwano guba mukwano tegubaako bya serebu na biki oba olina okuba ng'ofaayo amagezi kigoowa omuvubuka alina omutaali eyo oba omuwala oba upcoming celebrities abasuubira okweyagala nze mbadde mba amagezi babireke yes bw'oba oli celebu ng'oli eyo nanyo omuntu atali nadda ng'oli muyimbi pozi kale ng'oli mugumu ng'ogenda gumira mungi paka time Paka time really tuuka. Ngato oli mugumu ngozo maliride. Yes. Ngogenda gumira buli kimu kubanga yo mimbi togenda mu expecting akola byo yagalo bo yagalo bato yagala kino nkigamba nganze. Oshegera. Nonya yo muntu wagenda kuwa emirembe. You get. Omuntu ngagenda kutegera agenda kuwa respect. Abayimbi twerabira ku level mu. Oba gwoli mimbi okube simanya bichi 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 gwoli celebu gwaliko. Mimbi muno tabira aba. Still agenda kuzoleya abakazi baleri bamuyayanira. Nzama obere yo ngoli muyimbi. Mutufu muyimbi muleke. Bobo mwagadde. Gumira buli kimwe kigenda okujja maaso kuba byo si byangu. Ate tebikoma kati. Yes. Naye ng'ate si kyange era mujja tuuka mwawuka neyagalagaana. Okujjako nga gwe oli mugumu. Actually couples ze tulabeeza abayimbi ezitakisidi nze entono ziringa nnya. Ate nga nabo bye bayiseemu boyi wange. Olina bbanga oli mugumu so. Tensobola okubagamba oba oli eyo. Funa omusajja wo ki ekibatwala ku bayimbi. Mwezi. Ebya byogete leta obide kayimba kolina kati akoko akayimba kange bakayita nakutikira ngule munwana kaba mwekiro botama alete munvuma agata munvuma lugwa life so mbere munyumwera ba